It is a final channel being the no. Abasajja ababiri abo bolaba babbi. Emotoka eyo kanta bajibye. Ekisinga okuba ekyennaku nyiniyo yatidwa. Naye olw'omukisa omulungi poliisi yatadde ekifaananyi kino. N'egamba yenna yenna amumanyi lopera poliisi ya Uganda. Ku mulundi ogusooka, kale guyinza okuba sigwe gusooka. Emirundi egisinga kamera za poliisi ezo. Kizibu okufuna ekintu ngo wemulugunyiza nti batulage. Naye ndi musanyufu nti kamera zikola. Kamera zikola emotoka eyo yabadde kakiri wa kiso gye bajibye nga bamaze okutta nyiniyo. So abasajja ababiri abalimu kigambibwa bwe batemu era poliisi ebanoonya n'emotoka yennyini bajagala baginoonya. Ndowooza gavumenti yandiyongeddeyo ko kamera. Kamera tezirina buzibu. Kamera ekwata kiraba kiriwo. Era siri omu ku abo abavumirira kamera. Wabula enkozesa yaazo. Kamera, wano abasajja abanuupu babadde bafuna ebizibu bingi, aba people power nga bagamba poliisi etulage ku kamera, nga tezirabika. So abantu ne baluzinga trust mu kamera. Naye senga poliisi evaayo mu bwerufu, nga buli kintu ekibadde weegamba kye kino. N'ababbi bennyini, security tekola nti nno, security tebeerawo okukwata babbi. Oluusi security ebeerawo okutiisa omuntu okola ensobi. So senga kamera zeeyongera mu ggwanga. Ne mmanya nti buli kkubo liriko kamera. N'abanyakuzi b'obusimu bano wa butayimbwa nkuba booda. Agaakatonda mu ggulu egy'emirimu bajja givaako. Ekinyuma si kukwata batemu kuba obulamu tebukyadda. Wadde abatemu balabiddwa. Obulamu tebukyadda. Naye senga kamera ezo zikwata abantu nga kikumi. Then buli muntu ajja kumanya nti buli wendi bandaba. Ekyo si kirinaako buzibu. Era gavumenti neweesaba bajeti endala efulumye sente ez'okuleeta kamera. Senga buli musango ogubeerawo, footage oyo bamuggyayo, Facebook neddako, ne bateeka ebinu ku Facebook ne ku TV nga teeka poliisi weberina omuntu gw'enoonya ng'ewanika n'egamba wanted, nga kikakatako fenna fenna ba media personalities okubeera nga twongezaayo eddoboozi. TV nga teeka bagenda osoma amawulire ne bagamba omuntu ono anoonyezebwa. Nawe kenyini n'owulira nga wanted ekuliko bakunoonya kiro na misana ng'omusango gutegeerekeka. Kati wano engambira. Poliisi mwebale nnyo okufulumya ekifaananyi kino. Abantu b'ewakiso bakakiri bwe mba mulabye final channel. Musobola okukubira ku poliisi essimu ne mugigamba nti abantu b'ewawanise be bano. Kubira Uganda poliisi sinze. Nze sirina maanyi gabakwata. Naye ne bano abasajja abali mu ka video kano mu kafaananyi kano. Bwe mubeera nga mwakoze ekintu ensi yabategedde. Ensi yabategedde mwetwale ku poliisi ng'ate temunnagenda mu kkooti y'abantu. Kuba kati ensi yabategedde esobola obatwala mu kkooti y'abantu ate ne mutasimattuka. Nga nammwe we mwatutte gwe mwabyeko emmotoka mu kkooti y'abantu. Kkooti ey'okwesalirawo. Bambi, kibi nnyo nnyini mmotoka ono yatiddwa. Agasajja gano mbu manyi bya poliisi ne babba emmotoka. Naye omukisa omulungi bulijjo neebuuza nga mpita ku bitaala oba ku kamera ezo. Kuliko ekitaala ekikuba layiti ennyingi. Ntegedde leero mbu kiba kikuba kifaananyi ekyo. Bulijjo ngamba naye waaki buli mmotoka etuuka nga layiti yeeyongeza. Kamera ezo nno zirabika nnungi. Kati katusabe omuyigo gutandise oyo yenna amanyi ku basajja bano. Yamba poliisi ya Uganda na ye kuyambe. Yamba poliisi ya Uganda na ye kuyambe. Video jisharinge jitambuze buli wamu emotoka eyo yabiddwa era ne nyini yo yatemuddwa okuveeka kiri wa kiso. So unaona wogirabirako poliisi ekuli okumpi oyamba abantu. Nene poliisi tujisaba nti abantu abakwatiddwa era balagibwe ensi tumanye nti kamera zaakola. Nti kamera zaakola era abantu ne bakwatibwa. Muyite bannamawulire muteekewo mugambe abasajja be bano abaafununira mu kifaananyi kino era emmotoka yino twagizudde era be bano. Then buli muntu alina omusango oba okwemulugunya wabeera nga mu lokali tewaliwo kamera. Ebiseera ebisinga poliisi yeebuzaabuza n'ebifaananyi ebyo ne bitavaayo. Zijjukira omuwala Nabukenya ow'e Nakawaawo nga waali we bagambira poliisi we yamutomerera waaliwo kamera. Naye okuba olwo ebifaananyi bya Nabukenya byabula.
tugende nansa neyo waliwo musajja era naye weyali waliwo kamera amasasa agavuga nebibula woda kuzigi waini ebifananyi bya zigi waini nabyo byali awo kwegamba abantu nebagwamu okukiriza mu kamera ezo naye onako olwalero lulungi polisi yatadde kye kifananyi negamba bebababbi yabanga bebababbi bakwatibwe bavunaanibwe era polisi ezzeemu okugamba abantu nti kamera zikola ng'eyongera okulagira ddala nti nno zikola za kamera oba osobola okulaba emmotoka nti yavudde kweno kamera nedda kweri kamera nedda kweri kamera olunaku olw'enkya ndowooza poliisi esobola otuwa update emmotoka yasembyeyo okulabibwako wa then okunoonyereza kutandike tumanye search area eina abantu bonna tambuza video gisheyaringe woba omanye omuntu oyo wakiri muwandiikewo wano ku final channel nja kusoma mu comment nsome mu comment poliisi esobola ogigamba waliwo yagambye mwami gundi oba ye gundi oba ye gundi omanye abantu abamu batya poliisi naye ndowooza oba ogibuulira nga ye yataddeyo ekirango mbunno bano babanoonya ndowooza teguba musango it is the final channel yamba poliisi nayo ekuyambe yamba poliisi nayo ekuyambe zino ensonga za byabulamu temuliimu byabufuzi so osobola okuyamba poliisi nga tolina kyotidde kuba waliwo munaffe munnayuganda obulamu bwe bwaweddewo lwa abasajja abo mbu nga poliisi we yabitaddeyo so osobola okuyamba poliisi oba bamanyi wandikawo amannya gaabwe oba gye babeera poliisi ejja kunoonyereza mpola mpola naye ng'abo batemu neye motoka yabiddwa. It is the final channel being the no. I'm out. This is not the swaggerific Jabberwocky. How not got down your boho? It's on the beat. Katandi kawo down this very moon janjula. Take me kono wa kulu ngamba mbengula. Tipo pusanse burade kati musidula. Vamo kubo, kwe heda na kula wula. That now not got down in your boho. So get it, get it. Naka sukala ini, katonda ya nyanukula Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula Hallelujah, gomu sumbambulila Praise God, mukama ya nyanukula I said I'm on the counter in your buhu So get it, the Lord is my shepherd Manjiga katonda, boma sige kubo nyongalipanga Wasige katondomu, boma sige kubo nyongalipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza wa kiriza katonda wa jakola Kuwa hiti ba muite Illuminati Nse nemende katona anga Putin ku Russia Nemende katona anga Museveni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Ndiku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda Ndi mbi the green isiba mumu sibe Na iwe nduko kola anga sula kakasati kayero I will not be kato in your buhu Njawa samula hip hop upaka imu nakiriza Hallelujah, ngomu sumba mbulilo Praise God, mukama ya nyanukula Manjiga katonda, boma sige kubo nyongalipanga Wasige katondomu, boma sige kubo nyongalipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola Wange manjiga katonda Nkonko nye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yebi chabu yevansa sula Neba ninjirila neba mfule chitakasa Na ya manjiga mukama matundi wakulu Beni nyaku stage ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbunira Praise God, mukama ya nyanukula I will not be caught in your buhu Eyeba infra kamando de rikito This is not the swagger if you keep on walking Manjiga katonda Boma sige kubo nyongalipanga Wasige katondomu Boma sige kubo nyongalipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola